oli ku Ugandan lifestyle amanya nzisega wa molishini lunaku lwa weekend chovola abantu nze ndi bwenti simanyi gwe butya boyamba de naye nzize bwenti ku 0 musamu 0 mu chenda mukaga kaga munana atano mubili chikube ko tusobola okubanga tukomyawo okuva ku airport okutuuka mu kitundu kyonna kyonna chogenda mu wano mu Uganda ofeyo ya kisera gosera so mujijumbire era mujettanire kati nono Kirumira araza abantu omusika wa Tom Kigonya Kaya ate ye lumbuye bamunonyeza mu makomera 10 etake nga taliyo onaku lwabadde lwakutaano omugenzi Tom Kaya Kigonya ne babiko kubanga bamuziika mu bitundu byeyo enkonge nga kirano kisangibwa mu district eye Mukono bwatyo ne bamuziika mu bitiibwa mu kuziika kunene kwabaddeko abanene bangi nnyo kwabaddeko Kirumira kwabaddeko Joyce Nabosa Ssebugwawo ono nga yaliko mmeya we Rubaga nekubeerako message Ssemakula Kosa Nedi Kenzo n'abalala bangi nnyo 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 ddala nonno okuvaawo kwa Tom Kaya abenganda betematemamu mwattu abamu nga bali ku saidi ya Tom abalala nga balaga nti bali ku saidi ene ndala nga bagamba nti twagala kulaba dame twagala tumanye tata byalama Kaya byateka mu nkola bwato namwandu yayongedde n'akabatema n'abagamba nti nno mumwe na mwena abenganda abagala oba abammanja ebyapa bya Kaya kusane dame mwandi bagde mugenda mbalo yabe mugendo wabapulida be mubanyonyole be mubera mubagamba Tom yaina baloya Tom yaina abapulida je muino okugenda mubagambe nti banange ensonge eno neno tetwagitegeera oba tetujimanyiko asobola okubanga abanyonyole newe muna mala amanyi nga mujja jendi sina kintu na kimu chengenda kubawa bato weyalabisa okubanga ayanukula balamu be abo bonna bonna abaine subi mu byobugagga by'omugenzi waliwo yasinzidde era n'akikkaatiriza jjukira mukungubaga yakyogera ne wano mu kuziika yazzeemu n'akikkaatiriza n'agamba nti omukyala yenna ng'olina omwana wa Tom Kaya muleete tugende ku DNA wetukakasa nti nno wa mwami wange tujja kubeera nga tumulabirira bulungi nnyo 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 ddala kati nono ku mulundi guli eri nga we nakugambye nti nno walabiseewo omukyala yabadde aleese omwana ng'agamba Tom Kaya omukyala n'agamba nti tujja kuddayo ku musaayi kubanga oyo twamukebera dda nga si wa mwami wange era mu ngeri y'emu bantu bangi nnyo abavuddeyo ne boogera ku Tom ebigambo eby'enjawulo obanga bamuwaana nga bamususuta n'engeri gye yabayisaamu mu bulamu bw'ensi bwe baali nga buganye omu ku bba oyo Edirisa Musuza Edi Kenzo yasinzidde waneeno n'agamba nti ye kyali maanyi ga Tom Kaya jjukira Tom Kaya yawa omwami oyo Edi Kenzo BET Award winner n'amu emmotoka ya Range Rover bwetwogera ku Range Rover bannange saawa zino omuntu agula Range Rover n'awuliranga atambula n'okugaziwa ekibuga kyonna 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 nkumbi yagana giyisa mu bbanga omwami yagikwata n'agiwa Edi Kenzo era wanagaseko n'agamba nti kyekinfudde kyendi omwami ono amagezi g'abaddampa n'emboozi yetubadde tunyumyanga naye nga mu butuufu empa amaanyi n'enkola y'ensonga lwaki kati ndi kyendi mu ggwanga ye Misa Ssemakula naye yabaddeyo saidi zeeyo n'agamba nti Tom Kaya yabadde musajja nnyo wa bizinensi era nga bizinensi ze mu butuufu olaba engeri gy'azitambuzaamu n'oweegomba w'oba waakuyiga n'obaako ky'omwegerako kosa ne Rashidi Rashidi Sekindye nono naye ono nga y'omu kubakulira abavuzi ba takisi wano mu Uganda agaseko n'agamba nti Tom Kaya yabadde mpaji luwaga mu ggwanga erya Uganda era ng'abadde awa abantu bangi nnyo emirimu wano agaseko n'agamba nti ayina takisi oba abadde ne takisi ezisukka mu 10 nti roughly w'obala takisi 10 n'obala ba driver 10 abadde bavuga zino takisi n'obala ne ba conductor 10
ze families ebikumi bibiri zabadala bidira ewo twogera ku conductor alina family bwe twogera ku driver naye alina family kitegeza family z'abantu ebikumi bibiri omwami ono zabadala bidira era still avuddeyo naye nga amanyike gachala bidira family ezo kwagenda sigala nga bakola kubanga taxi sigwe muri muntu omuntu agenda vuge eno atama avugeneri ovugemu kitegeza bwe taxi ebadde ekolebwamu abantu babiri babiri awo wagase n'agamba nti kati agidese edibu deni nyo kubanga zidde musajja mukozi ngate ayamba nyo abantu kati mu bantu abalala boogedde omukulu oba omugagga chairman w'abagagga kwagalana Godfrey Kirumira yavuddeyo n'agamba nti banange mulekerawo okulowolereza ebintu ebitaliyo mukole ebyammwe mwenna mwenna ab'enganda mubikole omunaagaana obikola bijja baleetera obuzibu bino si byammwe mwalina kukola byammwe kubanga n'omugenzi yali talina ky'alina n'akola n'asobola okufuuka kyali nonno wano w'asinzidde n'agamba nti omwami oyo gw'olabako mu bifaananyi akyali muvubuka muto oyo munene ali musate njuzurugavu amanyikiddwa nga Jotham Kaya yagenda okubanga yimusika wa Tom Kigonya Kaya obo musika wa Kaki Kirumira agambye ndi nze ono gwe bandaga era omwami yangamba nti oyo yajja okubeera omusika wange era amwanjudde mu lujjudde buli muntu n'amanya omusika yaani mwana mulezi newankubadde nti Tom abadde alina abaana bangi otugamba bangi kasitaba nga asukka muumu babeera bangi okiwulira abadde n'abaana bataano abamanyikiddwa okifuna kati oyo mulenzi Jotham Kaya gwe basazeewo ne bagamba nti mwana mulenzi gw'alina okudda mu bigere bya taatawo nonooza endowooza mu kiseera kino eno oyo mukyala gw'olabako ali mu Gomezi enjeru yamanyikiddwa nga Annette Kaya era nga yabadde mukyala mukulu mukyala mukulu owa Kaki kati mukiseera kino eno kitegeeza nti n'omwana alidde obusika oba afunye obusika alina okubanga owe kubanga bw'otunulira bw'oti emyaka gy'ono omwana asobola okubanga akyali muto kati awo mwensonga eyo kiba kitegeeza nti maama asobola osigala nga takinga over n'abanga addukanya business z'omwami we kati omwana w'anaakulira abeere ng'ategeeramu bw'ati kino nakino asobole okubanga abamukwasa obuyinza mu bujjuvu nonno byebyo ebintu ebisinga okuba obuliro ebirungi buli w'ozaala amangu kuba kati koma akafaananyi omwami w'afiridde ku egyo emyaka gy'abaddeko abadde akyali muto nti singa abadde n'omwana nga myaka 10 oba 11 oba 12 kitegeeza nti nno ani yali baddewo ng'owamangu okulwanirira emmaali newankubadde nti omukyala asobola okubeerawo neera mujjukire nti engeri omusajja gy'alwanamu entalo si yeemu n'omukyala gy'alwanamu entalo atya nti kati ono omwana wa famire era wa kika kitegeeza buli kintu kyayogerako buli kintu kyakola aba alina authority so neeno omukyala newabavuddeyo n'ayogera abeera ne babayita bamulamu bamulamu abo batiika mwatu n'obeera ne ssente bagamuliye mulamu asobola okandula eddoboozi ate ne befamire abamanyi bingi nnyo naye kati w'ozaala amangu mutuufu abaana bo ne bakola oba ne bakulaakulamu ogenda okuvaawo nga basobola okutambuza erinnya lyo nesobola okuba nga ligenda maaso sigambye nti nno bannange muzaale mangu njogera ku bantu kati nga baneeno newakubadde tosobola okumanya oba olifuna ssente oba toofune naye okwerinda si buti kati Jotham Kaya yagenda okubanga ye musika wa Tom Kaya Kigonya so tubaagaliza kwegamba Mungu abagumye emitima musobole okuguma mukkirize ekiriwo mubeere b'amaanyi nnyo mu kifaananyi ekyo ndowooza olaba omukyala bambi yatendewaliddwa nga batuuse okuteekayo omwami we baakozesa kampani ya A+ eno eziza abantu bangi nnyo ab'amaanyi gye baakozesezza era yayungudde ezziga yayozezza ku munye kubanga amawulire gaabadde gannaku so byebyo byabaddewo Tom Kaya tusaba omungu omwoyo gwo agulamuze ekisa emirimu gyonna gy'okoze mu ggwanga emirungi
wotuka masoge matu akulamuze kisa kale natugenzeko mugwanga ya taki taki tuchari ku nsonga za Fred Kajubi Lumbuye kati nonno a timu ye ngawe nakugambye ko na region yaweze baloya 17 baloya 17 togera ku baloya 10 ngabava taki baloya babiri ngabava waneno a Uganda okuli nku nyingi Muwada ne Anthony wa Meli kati nogatta wale bujirimani baloya babiri nogatta ebudachi baloya babiri kosa nomu avasaidi zao ndoza mu America kati timu ne kajjala obane eguma kati loyo mukuru owettaki amanyike dwanga Mustafa Damil Avkat yavudde na lagati no batalaze kumpi amakomera 10 mugwanga eri attaki ne batalaga amakomera 10 ngabano nyayo Lumbuye jukira amateeka agafuga Uganda tegawukana nnyo na agafuga igwanga elya butuluchi nti omuntu wabanga akwatiddwa aina olukusa oba aina edembe okulaba loya we abakirizibwa musisinkana namulaba ko banano bagamba kati fede tulinamulaba ko atenga ne bano abaloya abava mu gwanga elya Uganda bagamba nti twagenda okuva mu Uganda nga kiraga nti nno Lumbuye teyakomeze bwao jukira kigambi bwanti Lumbuye yakwatiwa ngenaku z'omwezi nya August okiwulira era abasinga obungi bamulinda kunako lwa Saturday nga babagambye nti enyonya Turkish Airlines egenda kubanga emuleta naye tebamulabako paka ne kati kati baloya bagamba tumunonyeza mu makomera 10 fembutufu tumulabako kubanga kigambi bwanti Fred yakwatibwa abantu abali mu ngoye ezaleya yetatawaga matino nga Lumbuye tannabakwatibwa yamukubira ku simu namugamba munaye tata banonya katino noti yamunyonyola bani bamunonya yebwate bwe yamugamba ne wankubadde ndi mu kiseera kineeno tata we yagamba nti omwana wabanga kitufu aine emisango yali badde aletewa mu ggwanga natumanya wawali navunani bwejo gye yakola deni jata akola ne bajimunja kubantu bantu banji nyo abaogerera government nojukulokota ne batasibwa ye kyata deko esira kati nno ye Fred Lumbuye ne kutusa kuno ko lwa lero abantu bawulya buulizi nti ali mu gwanga lya taki mwaraba akuluna ko lokuna saidi zao ebungereza abantu bekalakasa obaba na Uganda bekalakasa ngabagamba free Fred Lumbuye kati nonno kirabika kyagaano kola n'okutuusa olunaku olwaleero baloya bakyakola bukubirire bagamba nti twagala tumulabe ku bajja basinga okufaako bagamba tetwagala muntu waffe adiziweeyo mu ggwanga lya Uganda kubanga bagena mujo etekako emisango twagala okuba kuvunaanibwa avunaanibwe mu ggwanga lya taki tutegeere lwaki oba misango ki gye yazza ye taata yagambye nti abamuma pasipoti mutabani we bamuma pasipoti olw'ensonga ezitali zimu era kitegedde kugenda nnyo in deep mu nsonga za mutabani okubagamba yabadde talina nnyo kyabimanyiko kati tutunulidde bano baloya basobole okubanga batubuulira ekifaayo n'ekigenda maaso newankubadde nti olunaku olw'ejjo amawulire gasaasanye ku social media simanyani yatandise kiboozi simanyi kyazze kitya abantu nga babika Lumbuye nga bagamba nti Lumbuye mufu Lumbuye yafudde nonno nalabye omwami penge penge ye yazze kugundi ye social media kanu natandika okwogera kino nti Lumbuye okusinzira kino nawa analysis ye ne babuloga abala wano mu ggwanga bo batandise kuba bukubi mawulire nga bagamba nti Lumbuye alina okubanga mufu Lumbuye kino banange temukonfaminga mawulire nti matuufu nga temugayinaako mutwe na magulu olisobola yimya notaitolinga oba n'ogamba nti Lumbuye afudde nga teri n'omu yafiridde mu ddwaliro lyawa oba mu kkomera lyawa so tujira tulindako okubika bannaffe kuba ekyo ekintu mu butuufu si kirungi njagala musooke mukonfaminga amawulire
ndio muntu kino nechino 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 before ngate munaba kogera kubanga gova ino biko omuntu kicho obogezaako okutegeza obo maramu abenganda za amanyi n'abantu abamwagala amanyi ate mwattu oboletawo n'obunkenke. So penge penge nakulabye mu ka video n'ebigambo biwaddo oyogera ne analysis gwe obaddowa okusinziranga ogamba ngooza ndi simanyanga mbo omuntu wakwatibwa tebaso amala sawa na munana meka mekanga tebanna bamulabako lwacho tebanna bamulabako kino ne kino ne kino ne kino ne kino nedda ekyo nze nkivumirira banange tulinde aba abantu bekikakatako okubika abantu babera babika jukira amateeka gakulaga nti nno abakuuma dembe bebaino biko omuntu abasawo bebaino biko omuntu n'abenganda z'oyo omuntu bebaino biko omuntu. So agamba ulire mbadde mbasaba mugende mpula mpula nago gayinza okubaleetera obuzibu. Kale nze Ssegawa Mulishidi, mubeere bulungi mwirabe.